yakolaki yaliwo era Yesu mwe bamuwongera momwe nyini bamuleeta awo n'okubulakwe ku myaka 13 yabulirawa ku kanisa awo naye basomesanga bye baagala bakoleki bayige mu 23 Matayo bagamba bayimanga mu bulombolombo ne basomeseza bye bakolaki bye baagala kitegeeza omuntu akujjako okuwulira n'obeera nga tokolaki chokola ba Yesu bwe yajja bwojjukira n'abavuunulira ebyawandiikibwa bagamba omwana ono akoze eki beewunya omuntu atandise obitegeera naye Yesu yali wabweru wa yeekaalu teyali mukulembeze era baamulwanyisa naye ne leero gwe tukolaki gwe tukkiriza kale omuntu atayagala oyawule akujjako kuwulira kubanga kyowulira Bayibuli egamba okkiriza kuva muki mu kuwulira kubanga byowulira bitwala kitundu kinene nnyo ku nsalawo oyo naye omuntu bwakujjako kuwulira ekintu ekirala kyonna tojja kutegeera kwawula nti kino na kino kiriwo ekirungi kiriwo ekiti ekibi kati ne ku ssomero gye tulaga amagezi gali mu kuki mu kuwulira bwe kasitoozi b'amatuugo eri school administration ojja kulya emiggo wulira oli agambya leero tetugenda mu prep wuliriza n'oli agamba ogenda wa mu prep olabe kyekyandeeta kuki ku ssomero kusoma kangende wa mu prep oba si kyo ojjafuna ebiki ebizibu ne mu kanisa kyekimu kyekyandeeta mu kanisa genda wa mu ggulu ebiriyo bye byandeeta nedda salawo naye bw'oba towuliriza nakumanya awo bagenda okuva ki obuzibu haleluya kati kirungi nnyo okuyigiriza n'omanya tekitwina Bayibuli by'omu asobola okukola ki okusoma bakuyamba ne bakusomera nga nze bwensomye naye naawe naye osome byasomye bye birimu kubanga mu Matayo 23 gambye agambo bayimanga mu bulombolombo akusomera kyoyagala owulira n'akubuulira kyayagala omanye kati awo n'olemerera okukola ki okwawula ate nga ye Katonda agamba mujje tuteese okuteesa okulimu ki awulire ky'ogamba naye akugambe alyoka atuuke kukola ki kusalawo olaba Katonda ye mwenyini awuliriza kati omuntu yenna akujjako okuwulira aba akujjako okumanya n'olwekyo akujjako okukola ki okutegeera so tosyasobola kukola ki kusalawo njagala kigamba atuwa akayimba kali Norton Man njagala tukawulirize ka luzungu naye si lw'amaanyi nnyo tujja lutegeera sikawanvu nnyo Says, then understand what the Bible stipulates. Lean not on man, child of God.
had gone up to speak with God, and the Israelites turned to Aaron as the fountain of faith instead of God. When Moses took them to return, they asked Aaron to make them a god to worship. Aaron made a mountain calf out of their jewelry. No wonder how could they easily forget the great things that God had done for them. Instead of God. But if they had understood what Moses told them, they would have no clue. Aaron and Moses, they would have known better to lean on God. Lean not on man, child of God. Lean not on anyone else, but God alone. Pay attention to what His messenger says. Then understand what the Bible says. Lean not on man, child of God. I hope that day never comes when those who come after us will start to wonder how we could have easily forgotten this God who has done great things for us. To worship our worthy desires instead of God. Lean not on man, child of God. Lean not on anyone else, but God alone. Pay attention to what His messenger says. They understand what the Bible says. Lean not on man. Lean not on man. Lean not on man. Child of God. Lean not on anyone else, but God alone. Pay attention to what His messenger says. They understand what the Bible says. Lean not on man. Lean not on man. Akayimba ako kalina parts 3. Kalina parts ezo 3. Naye zesinga okwagala ziri mmeka? 2. Bagamba Musa bwe yayambuka ku lusozi yaleka Abayisirayiri abasomesezza ekyaki ekyokukola. Bw'ayambuka yalekawo Alooni. Bw'alwayo agenda okudda nga Alooni abantu abakoledde ki? Akalogoye kali kate ennyana nga basinze eriwa eyo. Naye nga Katonda bwe baali bava Misiri yabawa ebiki? Ebiragiro. Musa yabawa ebiragiro. Naye Musa okubulawo kyabamala okukola ki? Okubula. Kubanga Musa gwe baali bafudde, akayimba kagamba Musa gwe baali bafudde gwe balabiramu ani? Katonda. Ne balemererwa okulaba Katonda eyatuma ani? Musa. Nti nga Musa olwabaga nti Alooni agira taking over kanyambukeko eno, buli kye baleetanga nga bakkiriza kikiriza, kitegeeza balemererwa okutegeera Katonda eyatuma Musa, ne bategeera omuntu abakulembedde, ne batamanya nti naye muntu asobola okuva kwani. Kati Musa bw'ayambuka n'alekawo Alooni, ekifo kye baali bataddemu Musa, ebitibwa bye baali bawa Musa byonna ne babiza kwani? Kwa Alooni. Nti ne bwe yakola akayana walemererwa agamba nti ekyatugise Misiri kujja kusinza ani? Katonda. Actually bo bennyini be baasonda ebyabikolako, bawayo eyalingi zaabwe nekeresi bakola akaki? Akayana. Pati ey'okubiri egamba nti kansuubire obudde, akayimba ka Elite Choir Kampala, kansuubire ekiseera tekigenda kutuuka abantu batubuuze nti bannaye mwe temwalabanga. Kubanga Musa bw'avaayo yabuuzanga bannaye Katonda gy'atujje just akaseera kenduddeyo kabamaze okukola ki? Okwonooneka. N'abuuza ekibuuzo nti kansuubire ekiseera tekijja kutuuka abantu bwe bagenda okutubuuliza
nti bannaye ku bye mwasomesebwanga ku bye mwasomesanga temulaba ng'ebintu bikyuse. Awo ye yali akola saala ye nti ekiseera tekitoola ki tekituukanga ate batubuuza kati ekiseera kikoze ki kituuse bakola ki batubuuza naye olina ansa kubanga waba weetaagawo ki ansa ebibuuzo byo bagenda bikubuuza naye olina okuba nga olinayo ki ansa kufe abaakuba obulango fe abaabuuliranga okay olina okuba nga olina ki ansa kubanga ekiseera kibuuze bakubuuza bannaye bye mwatugambanga bye mwatugambanga kino na kino ebintu si byangu bakubuuza nga naawe tolina kyakola ki naye bannaye ekyokuddamu kikola ki weekiri sifa abasoose ate sifa abakola ki abasembayo. Tugende Koseya 9 sifa abasoose ate sifa abakola ki abasembayo. Buli kiseera wabeerawo omulembe ogukyusa ebintu buli kiseera wabeerawo omulembe ogukola ki okuleetera abantu ebizibu. Kati abantu babuuza bannaye ki ekyabaawo. Ekkanisa yabuliranga 2 kati tubeera na 2 bakuwa omulala ekya ne bamukujjako ne bakuwa omulala abo 2 bakoliiso yakyogera bulungi ati ne waaba si wa kanisa muleke akole ki abeerewo gw'osaba ebibyo abaana bajja kuba batuukirivu ku lulwo. Naye kati ennaku zino ebintu byakyukira ki ddala akayimba bwe badde kabuuza teweesigama ku muntu wabula manya Katonda kyakola ki kyagamba. Tegeera kyakusomesa naye naye weesomere ki Bayibuli. Kati Bayibuli egamba kikisoboka 9 tutandikirewo. Koseya 9 oludda olw'endagaano enkadde muzingo 896 896 ku peegi 896 ababikula Bayibuli ey'Oluganda. Kati kyekiseera abagezigezi abaagala okuwulira bakole ki bawulire bafune okukola ki okumanya basobole okweyawulira. Tosanyuka Isirayiri kubanga ng'amawanga kubanga ogenze ng'oyenda okuva Katonda wo. Isirayiri ayenza okuva ku ki Katonda we ogenze damu Koseya essula 9 mpulira ababikula Bayibuli ey'Oluganda eri ku page 896. Koseya 9 okutandikirawo. Egamba bweti tosanyuka ai Isirayiri tosanyuka nessanyu ng'amawanga kubanga ogenze ng'oyenda okuva Katonda wo. Ennaku zino weegomba empeera fe abakanisa ate tusanyuka nga baamawanga buli kijja tulina okkibeeramu naye Bayibuli egamba tosanyuka nga baaki bebibasanyusa biva kumpi tebeetegereza ki kiva mu ki excitement. You become happy out of tuli mu kuzina kati katukole ki katuzine. Gwe ng'omwana wa Katonda olina okugamba bino katikati kyendi mu kuzinirako kyekituukaana essanyu lye amazima essanyu ndirina. Bangi bali eyo munnaye essanyu lyabagwako dda naye ekisirawo ekituuka ekyokusanyuka balina okukola ki balina okuzina bazina ne kumufunga bafiirwa ate ne badda eri emabega ne bakaaba. Kirira tosanyuka nessanyu ng'amawanga kubanga ogenze oyenda okuva Katonda oyenza okuva Katonda wo era buli guliro
egguliro n'essogolero tebiribaliisa. Isirayiri ayenza okuva Katonda we buli kirungi akikola ki akyeyagaliza, buli kimu akola ki nti egguliro n'essogolero tebiribaliisa n'omwenge omusu guli muggwako. nti ebyo byonna byemusolooze byemulowooza nti byebibasanyusa bigenda kola ki kuggwawo. Kira tebalibeera mu nsi ya Mukama naye Efulayimu ddayo mu Misiri era baliriira mu Bwasuli emmere eteri nnongoofu. Esaawa enaatera okutuuka ennyumba ya Mukama Katonda agambye tebali kikola ki kubanga bayenza okuva ku ye. Okwenda kuva ku Mukama kitegeeza oli unfaithful, wakola endagaano ne Katonda okuba Katonda wo n'okukulembera naye kati otaddemu ebirala ebitali byaki bya Katonda, ogenze n'okola omukwano n'ebitali bya bwa Katonda. Kati naye agamba ennyumba yange kola ki gifulume. Kirira tebalibeera mu nsi ya Mukama naye Efulayimu aliddayo mu Misiri era baliriira mu Bwasuli emmere eteri nnongoofu. Tebalifuuka ebiweebwayo eby'omwenge eri Mukama. Ebiweebwayo eby'omwenge baliba tebakyasobola kukola ki? Tebalifuuka ebiweebwayo eby'omwenge eri Mukama. Tebalireeta biweebwayo bya mwenge eri Mukama. Ebiweebwayo bitakoze ki? Ebitatuukayo tebalibireeta eri Mukama. So tebalisanyukira talibasanyukira. Saddaaka zammwe ziriba gye bali ng'emmere y'abakungubazi, bonna abanaagiryangako baliba boonoonese. Katonda agambye nti ekisooka mwenze ku ye, ekyokubiri saddaaka ze muwa takola ki tazisiima. Y'ensonga lwaki bwe muziwa ate mubeera ng'abali ku lumbe, mututte saddaaka ate muli mu baaba, muli mu kukaaba, muli mu condemnation kubanga saddaaka yammwe Katonda takoze eki. Buli lwe mutwala saddaaka ate mudda mu maziga, naye ng'ate saddaaka mugiwaddeyo muki mu ssanyu mu kwagala, naye mututte saddaaka ate muze mu kukaaba. Ensonga y'eno wano kadde mwaka tebalifuka ebiweebwayo eby'omwenge eri Mukama, so tebalisanyukira saddaaka zaabwe ziriba gye bali ng'emmere y'abakungubazi. Owaddeyo saddaaka naye tekusanyusizza, oyituteyo nassanyu naye ozze mu condemnation, kati ate kufuukidde obuzibu, ati ogenda kufa, bw'etaasimbibwe ogenda kufa. Kati ekufuukidde omutawaana ki saddaaka gy'owaddeyo mu ssanyu, ekufuukidde obuzibu, ati saddaaka eriku okufa n'okuwona. Kati ate saddaaka erina okubeera essanyu, okufuukidde omuki si lwa nsonga ndala yonna. Oyenze Katonda omukoze eki omuvuddeko, kyova olaba ne saddaaka zo tezikyali zaki za ssanyu. Kirira saddaaka zaabwe ziriba gye bali ng'emmere y'abakungubazi. Iye bonna abanaagiryangako baliba boonoonese, kubanga emmere yaabwe eriba yakuttibwa bukkutibwa. Nti saddaaka ze muwaayo zakukkuta kati bukkusi, muwaayo balye, mulyayo balye, tebikyali byakusanyusaani Mukama. Era munaye bakkuse. Kirira saddaaka kati zakukkuta. Saddaaka zaabwe ziriba gye bali ng'emmere y'abakungubazi, n'abanaagiryangako baliba boonoonese, kubanga emmere yaabwe eriba yakukkutibwa bukkutibwa. Kati emmere y'okukkuta kitegeeza eba tewooma, olya buli ojjanjaba enjala. Tetuyingira mu nnyumba ya Mukama
teriyingira mu nnyumba ya Mukama. Mulikola ki ku lunaku olw'okuŋŋaana okutukuvu ne ku lunaku olw'embaga ya Mukama? Nti olunaku olwo we lulijja bannange mulikola ki? Mwe temulanga ebintu bigenze bulala, mwe temulanga bye mwasomesanga abalala kati ate bye mwetaaga musomesebwe kuba tebikyakolebwa. Yes, twogera naye bye twogera si bye tukola ki? Si bye tukola. Bino yimirira katuuti n'ogamba bugingo yagize Susan naye nga waliyo gwe wawa omukazi ng'akyalina omulala atannafa. Nga n'omukazi era bwali bulwadde. Ne bugingo akomplaininga bulwadde. Ovuma bugingo naye nga naawe olina gwe wawa ng'alina omukazi n'abaana. Kirira. Mulikola ki ku lunaku olw'okuŋŋaana olutukuvu? Kubanga laba bagenza okuva wali okuzikirira era naye Misiri eribakuŋŋaanya. Memphis eribaziika. Memphis alibaziika. Ebintu byabwe ebya ffeeza ebisanyusa eby'ennyango giri byemala. Amaggwa galiba mu weema zaabwe. Ennaku ez'okubonerezaamu zituuse. Ennaku ez'okubonerezaamu zituuse. Kirira. Ennaku ez'okubonerezaamu zituuse. Ennaku ez'okusasuliramu zituuse. Isirayiri erikimanya nabbi musirusiru. Ennaku ez'okubonerezebwamu zikoze eki? Kyekiseera Isirayiri emanye tetuganye nabbi wa Katonda bamukola ki? Bamuteekako bamufukako amaki? Naye bannabbi Isirayiri bwe bagiwa nabbi yabuuza bw'alikyuka tulimanya tutya kuba gwakoze eki? Gwatuwadde. Yo yamanya. Kati Bayibuli egamba bweti. Isirayiri alikimanya. Kyekiseera Isirayiri emanye. Nabbi musirusiru. Omusajja alina omwoyo alaluse. Omusajja alina omwoyo alaluse. Olw'olufulube lw'obutali butuukirivu bwo. Olw'olufulube olw'omululu si gwa mmere wabula gwa butali buki? Era okugoba obulabe bungi. Era kubanga obulabe bungi. Nkadde mwaka omusajja yakoze atya? Tulika kumeka? 7. Kagamba nti ennaku ez'okubonerezaamu zituuse. Ennaku ez'okubonerezebwamu zituuse. Ennaku ez'okusasuliramu zituuse. Isirayiri alikimanya. Waliwo eyo abakyali abazibe b'amaaso naye Isirayiri eteekwa okumanya. Isirayiri alikimanya. Nabbi musirusiru. Omusajja alina omwoyo alaluse. Omusajja alina omwoyo alaluse. Obutali butuukirivu bwo. Era okubanga obulabe bungi. Kubanga obulabe bungi bannaye obulabe bungi mu kanisa ogenda oswewa obulabe buki? Bungi. Era kubanga obulabe bungi. Efulayimu yabanga mukuumi eri Katonda. Efulayimu yabanga mukuumi eri Katonda wange. Nabbi ekyambiko eky'omutezi w'ennyonyi kiri mu makubo ge gonna. N'obulabe mu nnyumba ya Katonda we. Obulabe bujjudde mu nnyumba ya Katonda. Beeyonoonye nnyo nnyini. Bannaye beeyonoonye. Nga mu nnaku ez'Eggibeya. Alijjukira obutali butuukirivu bwabwe. Alibonereza olw'ebibi byabwe. Nasanga Isirayiri ng'ezabbibu mu ddungu. Nalaba bajjajjammwe ng'esooka
okwengera ku mutiini ng'esooka okwengera ku mutiini omwaka gwagwo ogw'oluberyebirye naye ne bajja ebali pyoli ne beeyawulira ekyo ekikwasa ensonyi. Kati wulira bano bagamba nabasanga ng'eki ng'ezabbibu muki mu ddungu. Bataata bammwe nabalaba ng'ekibala ekikola ki eky'oluberyeberye ekyo kyatirisiti buli omu akimanyi ne mu kanisa teryaga banange bawaayi bakola ki bakola omulimu bwani watugulikola ki tugulifa. Katonda bajjajjaffe yabalaba nga ki balungi kwe kubalonda yabasanga ng'ezabbibu muki yalaba abantu abalungi mu nsi ennyonoonefu n'agamba bano benaakola ki benaakolagana nabo ng'ekibala ekisoose bataata baffe bwe baali. Era kati buli omu yeegendereza okwogera ku Nuuwa waawe omusajja ye yeekolera eki erinnya lye buli ayogera bameefi babawaddeko obuki obujulizi lwaki bo Katonda yabakola ki era bo bayimbanga obumu bannanga obumu nga balinga baki baluganda bakolera wamu nga bateesa n'okukola ki n'okuteesa. Katonda bwatyo bwe yalaba Isirayiri bwe yasanga bakitaffe bajjajjaffe abakola ki abasookawo. Olaba omusajja yaliwo Yoswa yaliwo okusooka Nuuwa naye Nuuwa olwajja n'akola ki n'amuwa history has it ogwo omutima muzibu nnyo naye era omusajja nera n'akiraga ne bwe yakaddiwa nera n'agaba. Katonda agambye bajjajjaffe yabasanga nga balinga ekibala ekikola ki ekiberyeberye kirira naye kaddemu ak'ekumi asanga Isirayiri ng'ezabbibu mu ddungu alaba bajjajjammwe ng'esooka okwengera mutiini nalaba ak'ekumi asanga Isirayiri ng'ezabbibu mu ddungu nalaba bajjajjammwe ng'esooka okwengera ku mutiini mu mwaka gwagwo ogw'oluberyeberye naye ne bajja ebbali pooli ne beeyawulira ekyo ekikwasa ensonyi. Kati bajjajjaffe bwe baali ekirama bateesa ne Katonda waabwe n'abawa ebyokukola mujja kuba batukuvu mujja kukola bwe muti mulina kubuulira kiriwa kino. Ku mulembe guno bwe twagenda ekatuke twakola endagaano enki empya era oluzungu yegamba they consecrated themselves ne mwewaayo kati ne kiba kipya mwewonga buki bupya naye nga temwewongera ate kirala bagendawa Baal Peor ne bakola ki ne beeyawulira okweyawula mweyawulira mu bikwasa ki era okuva ero tubirabye munnaaye era okuva lwe twava ekatuke munnange abantu ennaku zino tubambulira mu kanisa ebikonde tulwanira mu kanisa luli nga alwana bannaaye n'olwana ku ssomero toyagala bamanye waka naye kati mu kanisa ate mwetukola ki mwetulwanira twewaayo eri shemu ffe bennyini ffe tweswaza tebikyali byakutwogerako kati kanisa yennyini yekola ebikola ki ebiswaza kirira ne beeyawulira ekyo ekikwasa ensonyi ne bafuuka ab'emizizo ng'ekyo kye baayagala ne bafuuka ki eky'omuzizo nga kye baayagala ekitegeeza bakyagalabwa bwadda ffe butamanya kirira Efulayimu ekitiibwa kyabwe kiribuuka ekitiibwa kyabwe kirikola ki kiribuuka
Sirigenda ng'ennyonyi ewali bakuzaala newakubadde ali olubuto newakubadde eggwaku newakubadde oba babeera newakubadde nga balera abaana baabwe era naye ndibafiisiza. Kasanvu bamusuubiza omwana omulenzi tukyamulinze kirira. Newakubadde nga balera abaana baabwe era naye ndibafiisiza newataba muntu asigaddewo weewaawo era ziribasanga bwendibavaako. Efulayimu asimbibwa mu kifo eky'okwesiima era bwe nalaba Ttuulo naye Efulayimu alifulumya abaana be eri omussi. Bawe ayi Mukama oli waaki? Bawe ayi Mukama oli waaki? Bawe olubuto olutaasa n'amabeere amakalu. Nti Efulayimu abaana baali bawayo eriki? Bw'ati omunaala Yoswa bwe yakola ki? Yawayo abaana eri omuyisi. Yoswa bw'ati bwe yakola ki? Manizisirota kirira. Nti naye Efulayimu alifulumya abaana be eri omussi. Bawe ayi Mukama oli waaki? Bawe olubuto olutaasa n'amabeere. Bawe ayi Mukama oli waaki? Bawe olubuto olutaasa n'amabeere amakalu. Somero Oluzungu 14. Olutaasa olutatuuka luvaamu. What shall I ask you to do to these people? Make their women barren, make them unable to nurse their babies. Obubiri bwabwe bwonna buli mu Girugaali kubanga eyo gye nakyayira olw'obubi olw'ebikolwa byabwe ndibagoba mu nnyumba yange nga tabaagala nate. Abakungu baabwe bonna bajeemu. Efulayimu afumitiddwa ekikolo kyabwe kikaze tebaliraba bibala weewaawo newankubadde nga bazaala era naye nditta ekibala eky'olubuto lwabwe ekyagalwa. Katonda wange alibasuula kubanga tebamuwulira bali bamomboze mawanga. Kirira 10 genda ku ye 10 Hosea sura 10. Isirayiri zabibu ogwera oguleeta ebibala byagwo ng'ebibala bye bwe byali ebingi. Bw'atyo bw'ayongedde ebyoto bye ng'ensi ye bwe yeeyongera okuba ennungi. Empagi ze baakola bwe zaabanga ennungi bwe zityo. Kitegeeza tezikyali. Kirira. Omutima gwabwe gwawukanye. Kaakano banaalabika omusango nga gubasinze. Alikuba ekyoto kyabwe, alikuba ebyoto byabwe, alinyaga empagi zaabwe. Mazima kaakano banayogera nti tetulina kabaka kubanga tetutya Mukama. Ne kabaka ayinza kutukolera ki? Ekiseera kituuse abantu bagenda kulaba nga tebalina kyebakola ki kyebakyafunamu kubanga emitima gyabwe gyawuse. Abantu bajja lwa Katonda naye tebakyakola ki tebakyabitegera. Bangi bali eyo mu kanisa kyebasigaliza okukola kuwulira, batya kufa, batya bakuba bikonde, batya kubagoba waabwe, batya kubagoba mu maka. Naye ng'ebintu
emitima gyabwe miki myawufu already. Bebuuza naye kati nkoze ki? Kwega balaba nga tebalina ki option, era balaba tebalinaawo kabaka. Kira mazima kaakano banayogera nti tetulina kabaka kubanga tetutya Mukama. Kabaka ayinza kutukolera ki? Boogera ebigambo obugambo nga balayira ebyobulimba. Boogera bigambo bugambo nga bakola ki? Balayira ebyobulimba. Kuva 2019 ku lukuŋŋaana lw'aba Dawudi, Katonda ajja kwika mwene ebizibu bikoze ki? Biweirewo. Balebo bajja kuwawo bonna abayinga ki kanisa beyongera bungi. Era gwe nga tonnalaba nti wano we bagambira nti ebigambo byabwe ebigambo bugambo. Kade mwaka akokuna boogera ebigambo obugambo nga balayira ebyobulimba mu kulagaana endagaano omusango kyeguva gumerera mu mbibiro z'ennimiro ng'omususa. Abali mu Samaliya entiisa eribakwata olw'ennyana ez'e Besaveeni, kubanga abantu baakyo balikiwuubaalira. Kuba awo bategeeza morning abantu baakyo bajja kola ki? Otulaawo ng'olowooza kubanga kukungubaga. Kubanga abantu baakyo balikiwuubaalira ne bakabona baakyo abakisanyukira baliwuubaalira. Munaaye nno bakabona bo baba basanyufu. Kirira nti ne bakabona baakyo abakisanyukira baliwuubaalira ekitiibwa kyakyo. Mujja kubeera nga mwewunya gye kyalaga kubanga kikivuddeko kigenze. Kati enkuŋŋaana twagala za munda, luli twayagalanga za bweru. Tujjira mu nnyonyi tukubeko ebivulu, kati tukyalaba bwe tuyisa bivulu ku nguudo. Kati bakubirako banna musolozeeko awo abantu ne bakola ki? Ne bajja mpola mpola. Lulinga ekirango bateeka ku Baba TV. Haleluya. Ebintu bisobye n'enkola ekyuse. Lulinga ku birthday, happy birthday. Social media yonna ejjula ki? Kati tuzinoonya ne tukola ki? Obwo bwonna bubonero abantu babeera awo omuntu gyali naye ng'agamba owaayi katubeerewo. Haleluya. Soma. Nti era nakyo kitwalibwa e Bwasuli okuba ekirabo kya kabaka Yalebu. Kitegeeza bali batwala mu exile. Efulayimu aliweebwa ensonyi ne Isirayiri likwatirwa ensonyi okuteesa kwe ye. Samaliya kabaka waamu azikiridde ng'ejjovu ku mazzi, era n'ebifo ebigulumivu eby'omu Aven okwonoona kwa Isirayiri bizikiriziddwa. Amaggwa n'amatovu galimerera ku byoto byabwe, era baligamba ensozi nti mutubikkeko, n'obusozi nti mutugweko. Ayi Isirayiri wayonoonanga okuva ku nnaku ez'e Gibeya. Bayimirira eyo olutalo lwe balwana n'abaana ab'obujeemu luleme okubatuukirirako mu Gibeya. Bwe ndiba nga njagadde ndibakangavvula n'amawanga
gali kankanyizibwa olwo gali kuŋŋaanyizibwa olw'okulwana nabo bwe balisibibwa n'okusobya kwabwe kombi. Era Efulayimu nte nduusi eyigirizibwa eyagala okusamba eŋŋaano, naye ninnye mu bulago bwe obulungi. Nditeeka ku Efulayimu alimwebagala, Yuda alirima, Yakobo alikuba amavuunike. Mwesigire mu butuukirivu, mukungule ng'okusaasira kwe bwe kuli. Mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, kubanga obudde butuuse okunoonya Mukama okutuusa lw'alijja n'abatonyezaako obutuukirivu. 13 mulimye obubi, mukungudde obutali butuukirivu. Era bwe baali obutali butuukirivu tubulaba kirira. Mulimye obubi, mukungudde obutali butuukirivu. Mulinde ebibala eby'obulimba, kubanga mulidde ebibala eby'obulimba. Bwe bafubye okubirya. Mulidde ebibala eby'obulimba. Kubanga weesiganga ekkubo lyo. Olufulube lw'abasajja bo ab'amaanyi. Omululu gw'abasajja bo mu Isirayiri abaki ab'amaanyi. Nti olufulube lw'abasajja bo ab'amaanyi. Okusasamala kye kuliba kubeera mu bantu bo. N'ebigo byo byonna birinyagibwa, nga Sulemaani bwe yanyaga Beswerubeeri ku lunaku olw'olutalo. Nyaabwe yatandagirwa wamu n'abaana be. 15 ketugendako. Kati bw'osoma bakugambye nti siga obuki obutuukirivu, okungula ebibala byaki menya, kitegeeza bw'oba olima bupya. Wano bagamba lima buki bupya, katukawala fresh. Ekintu kati kirina kutandika kipya. Kubaba nabbi bakugambye ekyamutuukako, omusajja aliko omwoyo akoze eki alaluse, bakabona be basanyukira bibi. Abantu balidde ebibala ebitali biki eby'obulimba. Abantu balidde ebibala ebyaki eby'obulimba, ate nga bagambye mwasiga obubi ne mukungula obubi. Luli be bakubanga ebikonde, engeri abakuba gye bakwayo kati bo be balina okukuba, kubanga buli gwe bakuba agenda asuubira okuba akolaki, kati agenda okulaba mwe musigaddewo, kati nga nammwe akolaki kati mwe muddako. Mwawagiranga luli nga bakuba abaki abalala, kati abalala ne balabuka, kati ate mwabawagiranga temulina kyakola okujjako nammwe okolaki okujjako bw'obeera mugezi kyekiseera ogabe bannaki. Naye nga si ekyo bakusonyiwa we bakuddamu, anti abokuba tebakyaliwo. Kati gwe kennyini gwe basonyiwa ate ne bakuba ate ne bakuddamu. Lwaki? Ebintu byakuyiiya buyiiya. Balidde ekibala kyaki eky'obulimba. Lwaki balidde ekibala ky'obulimba? Beesiga abantu. Beesiga abaki? Beesiga abantu. Buli lwe weesiga omuntu
ova Katonda. Luwesiga omuntu ova kuki? Katonda. Kubanga oba tokyalaba Katonda ngulaba omuntu oyo. Era kati bw'otuukayo munnaye nze nalabakawo ka vidiyo ati Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutuukirivu, Baba tukwaniriza. Naye naakola ki? Tugenda okulaba Katonda akola ki? Omwoyo omutuukirivu ayingirawo. Kati takyali Yesu yekka, byonna biri mwani mu ye. Haleluya. Kati bw'osiga obubi era okungula buki? Bubi. Kyokola ffe ng'abagenzi tulina sigira mu buki? Mu butuukirivu. Bana nga babulira Katonda yava mu bazungu bonoonese watwati najjawa. Najja engeri y'emu gy'asobola okuva eno nga twonoonese n'agenda e China. Ye tebamukubira pulaani. Ne Isirayiri gye tusoma yakola ki? Yaliyo. Kati nga ffe abanamawanga bwe twafuna chance bwe tugyonoona Kristo yatuwa ki? Chance. Kati omugezi olina okumanya ky'oliko. Soma Bayibuli yo gitegeere bw'olabira nga nnabbi alaluse nga gwokola ki? Abalalu tebeeteekekako. Bw'atakuba mayinja ayinza okugoba. Haleluya. Tunaatera okumala. Soma. Nti era bwatyo Beseri bw'alikola olw'obubi bwammwe obwenkanidde awo. Emmambya bw'eriba ng'esala kabaka wa Isirayiri alizikirizibwa ddala. Nti olw'ebibi ebyo bye bigenda okukola ki? Okubeerawo. Era emmambya nga mulyekanga bwekanzi nga ki? Ng'ekintu kyaggwa dda. Katonda yalina pulaani eki? Entuufu. Bino bye tuliko tuli mu kuzannya buki? Ffe tukole paati yaffe tujja kulaba bulabi nga Katonda akoze eki? Akisamarayiziize. Haleluya. Katuli mu kutraining obudde tetulina buki? Bungi. Omuntu obulire essaawa ye etya? Emu nga buli kimu okoze eki? Okimaze. Kati tuddayo ku ssomero ngenda bawaayo tips ezaki? Ez'abasomi. Ezaki? Bakoliiso ekisooka 15:33. Tugenda ku ssomero. Tugenda ku ssomero. Bakoliiso ekisooka 15:33. Kigambo basomere mu Luzungu. Kasita basomi. Basome mu Luganda ndale. 33. Temulimbibwanga. Okukwana n'ababi kwonoona empisa ennungi. Okukolagana n'ababi kwonoona empisa ennungi. Tubadde mu lockdown ne tusoma ne batusomesa ne tusoma eky'omwoyo ne tusoma empisa ez'omubiri ne tusoma ez'omwoyo ne tusoma nti ez'omwoyo ze ziraga kyokola kuki? Kungulu ne tuyigirizibwa. So kusomero gy'olaga abaana ababadde batendekebwa nabo ebyabwe baki? Bangi myaka gibadde 2. Kati gwe choice gy'olina kolagana n'abantu baki? Balungi. Kubanga ojja kukola ki? Kwonoonekerayo. Kusomero organizing obudanke pate mutambula muwala na mulenzi kadankozi na muwala na mulenzi. Kati gwe omutukuvu gwamanya bw'okola ki? Emikwano gy'okola gikutwala mu kadanke ate watera n'okubeerayo okusaba fellowship scripture union. Yetera okuteekayo abaayo basooke babasamarayizingira. Haleluya. Kale temulimbibwanga. Bw'obeera ne bad company, bw'obeera n'emikwano emibi, wandifundikira nga naawe oli muki?
oli mu bikale beera n'abantu abalungi beera mu society nga nnungi kuba abaana bagenda kudda n'emize nga biki mingi naye gwe londamu b'okola ki b'otambula nabo nga be batuufu ate nga beebo abatyani Katonda. Haleluya. Kiriramu katono one verse asatu musatu temulimbibwanga okukwana n'ababi kwonoona empisa ennungi mutamiirukukenga mu butuukirivu so temwonoonanga kubanga abalala tebategeera Katonda. Umwe mukole obutuukirivu nga bwani nga bubwo gwe togendera ku byabalala mbu wano kusomero bakola bwe bati gukola obutuukirivu nga bwani nga bubwo kubanga abalala bonna tebategeera buki gwe toyongeramu mazzi mu katundako olwokubanga oli ayongeddemu amaki gwe kola obutuukirivu nga bwakonko togamba mu nga kano katono nnyo nga yasibye empale ya balance bamugambyeko gwe kola obuwo nga buli ki kubanga gwe kitwale nti kati gwe mutuukirivu wekka gwokola ekikyo ng'oli waki wanjawulo toga nga bano bakola bwe bati gwe kola ekikyo nga kyaki kyanjawulo bajja kulabira ku gwe kubanga teri muki gwe wekka gwe Katonda gwatumyeyo abalala bayigire ku gwe ona akola bwe bati Safi akola bwe bati Sefa akola bwe bati alinda kigambo Bibiliya munaye nange kankole ntya bwe nti kale ekyo kivunaanyizibwa kwani bw'omala okola emikwano emirungi ate oyinza ofuna emikwano munaye nga birokole binno naye nga bo balina ate engeri gye bakolamu nti kale awo kano we kagiramu nti obutuukirivu ate bwani oyinza okola emikwano emirungi nga mu kyaki bagenda buli kimu bakikola bulungi naye nga balina ebyabe bamanyi nga byebiki byebituufu naye nga mubo gwe kigambo kimanye nga kwoli kigambo kati gw'olina okuba ow'enjawulo wadde era oli mu abo tolina ate kufuuka nga bo olina okusitandinga ki olina okusitandinga olw'obutuukirivu kubanga gw'oli wanjawulo abatuukirivu tetuzina mulenzi na muwala tugenze kuzina so emikwano gyagifuna zenna mikwano gyange balokole naye bagamba the grace is sufficient. Katonda yafiirira ebibi egenda okukola omwaka ogujja ekisa kyakola ki emigo gye bamukuba gyakyuzaawo kyo n'ayolekera ebbaalayi kusande n'akeera n'asaba n'abaweza n'ebifaananyi ng'ali mwoyo kati yes mulokole naye obutuukirivu ensiga eri mu ggwe erina okusigala ng'ekola ki ng'enfuga kubanga oli ajja kujagaye ndi mulokole no problem yebale okay mujja kuba mwogera byebimu naye nga yayinayo ebiki ebirala ebibye babeera n'ebyawandiikibwa nywangako katono lw'olubuto olwo babirina okay bad company corrupts good moral Galatians 6:7 Galatians 6:7 Abagalatiya era kino ndagaano mpya Abagalatiya sura 6 akanyiriyako 7 agamba nti temulimbibwanga nakasekererwa Katonda omuntu kyasiga era kyakungula kubanga asigira omubiri gwe ye alikungula mu mubiri okuvunda naye asigira omwoyo alikungula mu mwoyo obulamu obutaggwaawo. Kati
omuntu akungula kyakoze eki tugenda kusoma naye ebintu ebirala bingi bigenda kukola ki kati gwe bwosigira mu kusoma ogenda kungulira muki mu kusoma era bwobeera oba oti ogenda kukola ki nze nabeerayokko bwolina chance olabako nze nasomako ebitabo nempita era nazanyako nengwa kati gwoyina nze gwokola ki gwolabako nze nkubuulira nazanyako nengwa nensoma nenkola ki era tebaliyo ebyo simanyi ono omugezi nnyo biki nze nali sibeerangako fast naye ndowooza mwana wangawo nga nsoma nenkikuba oyita tewali ebyo tebisoboka bintu bikola ki gwesoma kitabo kyo ojja kukola ki ojja kuyita gwesoma kitabo kyo nze kati nkubuulira samare nti saasomako nengwa nensoma nempita nensomera ddala nempitira ki kati kyosiga kyogenda okukola ki era olunajja ku vidi ffe nga tulaba byewakoze eki byewasize ffe nga tulaba amakungula nga batuwadde ki ripooti kati gwe olaba nga wano wajja wantawanya nnyo gwate tosiga nga oli abadde tatawanyizibwa nnyo gwe bwomanya nga luli nasiga ebiku byange ebiwuka ne biri emmere yange leero gwe ofuuyira nnyo tosiga nga oli atalina biki omanya nti maafi yansumbuwa kati nze baliwe bagendera okuzannya nze nga nwanako kano kanamba akakola ki ate todduka ne bali abamaze okukola ki okukola kati nga mwosiga bw'ojja okukola ki okukungula haleluya kati ng'ogenda ku ssomero ekisooka olina omumanya ekikututte ekyokubiri osigemu ekyo ekikoze eki ekikukutte yo bayibuli egamba God will never abandon the what the faithful then esembayo egenda kuva mu Proverbs era ngero genda kusoma ngero 23:12 engero 23:12 sangayo omutima gwo eri okuyigirizibwa sangayo omutima gwo eri okuki okuyigirizibwa n'amatu go eri ebigambo ebyokumanya kati mugenda ku ssomero bagenda kubayigiriza ebintu ebiki ebipya sangayo okukola ki sangayo omutima gwo eri okuyigirizibwa n'amatu go eri ebigambo ebyokumanya eri ebigambo ebyaki ebyokumanya kigambo kisome mu Luzungu bagitegere bulungi. Pay attention to your teacher and learn all you can. Amatugo gawo muki waliyo Bayibuli egamba all you can si byonna. Waliyo n'abasomesa abalina bye basomesa nga byabwe bo nga tebikwatagana naawe tebagambye and learn all you can. Ebitakwata ko ebyo tokola ki toyiga ati wova wano nga tofunye ebyo byo toyiga. Pay attention to your teacher. Uliriza omuki omusomesa naye tebagambye learn all. Omusomesa agenda kugamba ekintu naye bwe kiba si kyabwa Katonda tokola ki ekyo tokikwata.
bwakusomesa teekayo amatu oyige okole ki okwate kubanga omanye ekikututte ate omanyi byosizeemu ebyo byolina okukwata nga akola ki ng'asomesa. Mukama abawo omukisa. Ndowooza mpite dadi akonkuludinge. Yesu tuwaire twalya, Yesu tuwaire twalya, ate twamala tweyanza. Yesu tuwaire twalya, Yesu tuwaire twalya, ne twamala tweyanza. Yesu tuwaire twalya, Yesu tuwaire twalya, me twamala tweyanza. Yesu tuwaire Twalya, Yesu tuwaire twalya, ne twamala tweyanza. Yesu tuwaire twalya, Yesu tuwaire twalya, ne twamala tweyanza. Kama fe Yesu yebazibwe. Mpozi byenandiyongeddeko mpozi nga temubitegedde butegeezi naye ndaba nga byonna byemufunye biri precise. Kama fe Yesu yebazibwe. Mpozi kyenja okwongerako twateesezza bulungi kutandika 2 tukubireko abato mu ngalo be batusinza okutegeera ekintu ekyo. Era kati essaawa zigenze batandise okwayuulya babeera batuufu. Tetwategese essaawa za kulwa nnyo. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Mpozi kyenandigambye ng'ekigambo kye tufunye abasomi muddayo ku masomero nyongera kugumiza ekyo nti empisa embi temuzikoppa. Ntegerekese bulungi emikwano emibi. N'ekirala ndowooza nti wano mu Uganda omwaka gwa lockdown guggwako mwezi gwa kusatu. Ndowooza mujja kudda nga lockdown omwaka gwonna gugize eki naye mu nsi yonna gwatandika ku fast. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Naye wano kyatuuka luvannyuma. So tulowooza nti ebipya bigenda kukolebwa era ng'ekigambo bwe kiri okukabala kuva ku lumu tukyaza wano abagenyi. Omugenyi gwe twatuuza wali mukulu muki mu bya Uganda eby'ekijaasi, mukyala we naye mukulu mu byabanna. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Kale byolwaleero bikakasa nti omwaka guno gwa kukabala. Si kukabala nnimiro ndala naye nnimiro ya Mukama eyenge. Kale ndowooza katusabe Mukama munaagenda okudda ate ng'ekkubo lye tuliko nga lyero lyennyini Mukama ng'atandise okulaga emmimbi. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Tubaagaza kusoma bulungi, temwerabiranga kusaba, temwerabiranga kugira ki? Kusaba. Bw'oba ogenda okwebaka ku buliri ogira ki? Kaakati awo okugenda okwebaka kyangu okusaba. Kati ku makya okuzuukuka abamu babazuukusabo ki? Awo wewali obuzibu. Naye era osabamu katono. Ntegerekese si saala ziri empanvu. Ntegerekese ate n'omuntu waba akuzuukusa n'alaba ng'osaba akulindamu nimbye takulindamu mpozi nga talabye akulindamu era wamanya nti omwana oyo asaba. Eyo lyembulira gye tugenda okukola ku masomero. Bano abalala bannabbi abasirusiru amasomero agamu bayinza okukolayo porogulaamu ezitabaala amasomero naye mwe mmaze okufuna in advance nti bannabbi abaki balaluse agenda kulagira okube maama w'ebikonde akisomawo ekyo okube maama woki ebikonde alagira omwana kuba omwana w'ebikonde bwe batebakangavula omwana bamukuba bikonde abiyigira awo n'osanga nga abikubya abalala abikubya abasomesa ng'obuza abigirawa gye tuli. Kale n'olw'ensonga eyo njagadde kwongerako mumanye ekyokukola. Mumanye ekyaki ekyokukola. Mwetegereze bannabbi bo gyebali tetubagaana bannabbi gyebali naye basirusiru n'abamu balaluse. Kale n'abamu bagize eki balaluse olw'okusinziira bigenda mu maaso. Naye Mukama tabeegaanya ategedde nga bannabbi n'ebiwandiiko weebiri nga bannabbi naye n'abalala balaluse. So mulina okwegendereza ebyo gye muyita kubanga
bakyali bannabbi bakyalina obuyinza obuzungamu gyetuli kale n'olw'ensonga eyo katusabe mukadde waffe atwebaliza ekigambo. Katonda omulungi tukweyanziza kitaffe lwatajuuka abeera naffe bwemubeera tukweyanziza mukama olunaku olwaleero nti omusimbi okuyigiriza nenge mukama webale okutukinga kitanda okusiza obulamu bw'omwoyo okuyigiriza embeera eyiwewebale okusomesa abasoma mukama katonda wange n'otuwa ekyaffe mukama webale tukwegaira otuyambe mukama tuleme okubireka wano obulaimadi tutambulira bibonera nga tujjukira ekigambo ekyo muffe tutambulirenga mukuba ebyobutuukirivu webale ekigambo kyo webale mulungi yesu Yesu yebazibwe nga bwempeereddwa akazindaalo kano nsuubira nti okusoma mukama atuwadde kulungi abasomi bonna basooke bajje ate basabirwe. Eri baluma ate bajja ku isomero senga
Yesu yebazibwe kano lwako embaako Katonda yebazibwe buli musomi yali gy'osomera Mukama amuwe malayika ey'okumukuumanga